wewerede sawome yokumachango musasi wafale kulutindo lwa mayanja olaula wachisoko busonjo ngatusanze muruka zimiro akusito kulabanga bakabiri kumaji bafa bane jibalaga takisi okuve Kampala ziba yiwawo nebatambuza ebigero okusoma kwomugga kyokka alawo sikyangu kuyita olaba sirikale abanje kiriza bukiriza kiba kize kulwanagana nabulwadde naye nga bo obulwadde gyebuli abantu basimisa mvu ejasibwa okendezibwako obaji bafugide kizibu okutambula abantu bafa bali mu kibuga tetulina ngeri gye tubatuusaako buyambi batusaba batukakanyizemuko batute emmere akomewo ayitewo nali nsobola kusala mayanja ngoze kukola kalimu akati fa ababooda tuyisibwa bubi bamakanika tuyisibwa bubi tutyana bye tukolera yo yeyiga nga kaliroodi wabadde wakusatiro ndireva olukola yamafuta bwepakinzi kibatukira natandika okola gwobonero gwa covid kitegerekisene nti munansi wa kenya ngabadde ava kaliro nga ddayiganga abirabireko nage baliko bibanyonyodde embeera eno ebeireko tubali tusuubira kugikolaki tugifuna ndala ayi yamala nebanga yamala masaawa nange ekali kukuka wantu ekikuŋŋanya abantu bano mubungi bati baze kulaba wantu wa covid afaanana atya era yaani yalwala atya nambe ndi kutyamu kati obo nambe nga musaidi ere kati kwenda musaadanda ambone zendikiriza olwalero korona aliyo oyo korona mwene kikiriza tonze bamukeberere wano kuba balina obuuma obukebera tutegeerewo bali mutwala mu iddwaliro kumulongoosaki kati bamutwairewa kumulongoosaki olwa basoba zina ambyulensi nga besabise wakati mupoliisi okubagana abatuuzi ali basemberera okula ebigenda mu maaso abasoba mujja mu mmotoka ng'akyesibya omusipi ne bamusakata ne bamuyingiza mu ambyulensi emutute kizawire ne Ivan Wakibi bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.